Okunoonyereza kulaganti amazzi naddala mu nnyanja Nalubaale gakendedde nnyo nga kino kyesigamiziddwa ku mirimu egikolebwa ku mbalama z'ennyanja eno naddala ekimenya amateeka. Era kizuuliddwa nti n'enkuba kati etonnya yeesalako olw'okutema emiti olutatadde ekintu eky'obulabe ennyo eri obutonde bw'ensi n'obungi bw'amazzi mu ggwanga. Kati Minisita Mbeezi avunaanyizibwa ku butonde bw'ensi Dr. Maria Goretti Chitutu agamba nti bannayuganda balina obuvunaanyizibwa obw'okukuuma obutonde bw'ensi okwewala ekyeya ekiyinza okugwira eggwanga mu myaka egijja. Mu Uganda, ensi eya Uganda, Katonda yatuwa amazzi mangi era oluusi bwe tutunulira tulowooza tulina amazzi mangi, naye ffe nga ministry ya water tugenze ne tulaba nti bwe tuteyongera kubuulirira abantu n'okubakangabula okutuuka emyaka nga 2025 Uganda ejja kubanga ensi terina amazzi. Nga bw'olaba nabaddeko eyo Morocco, ng'olaba buli awali amazzi batwalanga ekintu kikulu nnyo. Ono agamba singa bannayuganda tebakyusa mu ngeri gye bakwatamu obutonde bw'ensi kijja kuba kizibu nnyo eggwanga okutuuka ku ddaala eddala mu byenfuna ekimanyiddwa ennyo nga middle income status. Kiseera kino ng'abannayuganda mumanyi nti tuli ku mulamwa ogw'okulaba nti ensi yaffe eyingira mu nsi ze bayita ensi egagga, middle income. Naye okutuuka ku mutindiro ogwo tulina okulaba nti tugenze ne twekenga ne tubalirira amazzi ge tulina, ne tulaba nti amazzi agaliwo, kuba amazzi mangi gajja kuba geetaagibwa. Aba agriculture baagala amazzi, ab'amasannyalaze baagala amazzi, n'abantu ab'obulijjo nabo baagala ki? Amazzi. Dr. Chitutu kati akubira bannayuganda omulango ogutakungula okubeera ab'obuvunaanyizibwa eri obutonde bw'ensi okwewala akabi akanajja mu myaka egijja. Kino si kintu kirungi kuba buli muntu yenna ayagala abeere mugagga. Kati oba oyagala otuuke ku mutindo ogwo, leero nkubiriza buli munnayuganda alabe nti tukuuma amazzi, okusookera ddala entobazi tuzikuume. Kuba entobazi ze sitowa z'amazzi, zezi kwegamba zikwata amazzi ne gabeerawo. Bino byonna bibadde mu lukungaana ku woteeri ya Speke Resort e Munyonyo okulaba butya obutonde bw'ensi bwe buyinza okukuumibwamu ssaako n'obungi bw'amazzi. Enteekateeka eno ewomeddwamu omutwe gavumenti y'eggwanga lya Bugirimaani ne Bungereza. Jocelyn Nakibule, Burhani Lubanga, WBS TV e Munyonyo.